Mukama ntwala ku Nnamulondo yo awali ekitiibwa ekimasamasa bwe nnatuuka ku Nnamulondo yo nakusinza kyoza nnakabaka. Mukama ntwala ntuuse ku Nnamulondo yo awali ekitiibwa ekimasamasa bwe nnatuuka ku Nnamulondo yo nakusinza kyoza nnakabaka. Mukama ntwala ntuuse ku Nnamulondo yo awali ekitiibwa ekimasamasa bwe nnatuuka ku Nnamulondo yo nakusinza kyoza nnakabaka. Eh, like omuntu Mukama asobola omujja. Haleluya, haleluya, haleluya! Tukyali mu kigambo kyaffe nno neera. Agamba bwati Yeremiya 24. Ah, agamba bwati: Mukama nanjole, Mukama yanjolesa, era laba, ebibbo bibiri, ebibbo bibiri eby'ettiini ebiteekeddwa mu maaso ga yeekaalu ya Mukama. Nebukadduneeza kabaka wa Babulooni ng'amaze okutwala nga musibe Yekoniya mutabani wa Yekoyakimu kabaka wa Yuda n'abakungu ba Yuda awamu ne bafundi n'abaweesi okubajja mu Yerusaalemi, era ng'abatutte e Babulooni. Olwokubiri, ekibbo ekimu kyalimu ettiini ennungi ennyo ng'ettiini ezisooka okwengera, n'ekibbo ekyokubiri kyalimu ettiini ebbi ennyo, ebbi ennyo ezitaliika, kubanga zayinga obubi. Olwokusatu, awo Mukama n'aŋŋamba nti, "Olaba ki, Yeremiya?" Ne njogera nti, "Ettiini ennungi nnungi nnyo n'ebbi nnyo ezitaliika, kubanga ziyinga obubi." Awo ekigambo kya Mukama ne kinjijira nga kyogera nti, "Bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda wa Isirayiri nti, Nga ttiini zino ennungi, bwe ntyo bwe ndirowooza abasibe ba Yuda be nasindikiriza okuva mu kifo kino okugenda mu nsi ey'Abakaludaaya olw'obulungi." Kitegeeza, mwana wa Katonda, Mukama asobola otusindiikiriza nga Mukama atulabyemu ensigo ey'obwakatonda. Yesu yebazibwe. Mukama asobola okujja mu kifo wooli nga like omuntu Mukama asobola omujja waali n'amuteeka mu kifo ekirala olw'obulungi. Haleluya! Lwansonga akulabyemu ekirungi, lwansonga akulabyemu ekigenda omugasa. Yesu yebazibwe. Kubanga agambye, Olwakuna agambye, awo ekigambo kya Mukama ne kinjira nga kyogera nti, "Bw'atyo bw'ayogera Mukama nti, Nga ttiini zino ennungi, bwe ntyo bwe ndirowooza." Yesu yebazibwe. Kitegeeza Mukama alowooza, Yesu yebazibwe, kwabo abasibe, bwe ndirowooza abasibe ba Yuda be nasindiikiriza okuva mu kifo kino okugenda mu nsi y'Abakaludaaya olw'obulungi. Haleluya! Olw'obulungi. Mukama buli kintu kyatukola, ne lwakubadde kirungi ne lwakubadde kibi, naye kyonna akikola ku lw'obulungi bwaffe. Waliwo emikwano Mukama Katonda gyasobola okujja mu bulamu bwo n'okaaba. Waliwo abantu abasobola Mukama basobola okujja mu bulamu bwo n'osinda n'ogamba, "Mukama, tewandibadde gwe. Mukama, lwaki?" Mukama byonna abikola ku lw'obulungi, kubanga aba akulabyemu ensonga lwaki nga bw'anaakuleka mu kifo ekyo osobola okwononekeramu. Haleluya! Ngoba bw'anaakuleka mu bantu abafaanana bwe batyo, agenda kufiirwa, ate nga tayagala kufiirwe. Haleluya! Kati Mukama n'asalawo okutwala mu busibe, n'asalawo okutwala mu kifo ekirala ku lw'obulungi. Haleluya! Nga ne lwakubadde oyita mu bubi, Yesu yebazibwe. Tulabe, tusobola tulabeko wano omuntu omutwala mu kkomera si lwakubanga nti nobeera tebamwagala, naye bamutwalayo asobole okuyiga, bamutwalayo asobole okufuuka ekintu ekyomugaso. Yesu yebazibwe. Amatafaali gano okugateeka mu muliro, ne bagakubako tanuulu, si lwakubanga gabaaya tegasobolina mugaso, si lwakuba tebagaagala, naye lwansonga bagayisa mu muliro gasobole okubeera ekintu ekyomuwendo. Haleluya, haleluya! Mwana wa Katonda, Mukama alina wakutwala. Mwana wa Katonda, Mukama alina wasobola okuyisa, naye nga ne lwakubadde embeera mbi, ne lwakubadde nga olabanga, kubanga olabanga okunyigiriza. Yesu yebazibwe. Oli mu comfort zone, okisooka oli onywa, ovuga emmotoka, otambula bulungi. Yesu yebazibwe. Tolina stress, naye Mukama akugjawo mu kifo ekyo ku lw'obulungi. Yesu yebazibwe. Mukama akuggyako ebyo abantu abo, Mukama akuggyako emikwano egyo ku lw'obulungi, kubanga wano olwokuna atugambye, atugambye, olwokutaano atugambye, "Bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda wa Isirayiri nti, Nga ttiini zino ennungi, bwe ntyo bwe ndirowooza abasibe ba Yuda be nasindiikiriza okuva mu kifo kino okugenda mu nsi y'Abakaludaaya olw'obulungi." Yesu yebazibwe. Olw'obulungi, ne lwakubadde bagenda mu busibe. Yesu yebazibwe. Ne lwakubadde kyonna wonna w'oyita, ne lwakubadde osula enjala, ne lwakubadde bakugoba mu nnyumba, Mukama abikola ku lw'obulungi. Yesu yebazibwe. Ku lw'obulungi kitegeeza nti singa gold tunga tebamuyisa muliro, aba tasobola kuva mu kintu kya muwendo. Haleluya! Tweyongere. Agamba bw'ati, ku lw'obulungi. Olwokutaano olwomukaaga n'agamba, "Kubanga nditeeka amaaso gange ku abo abalungi." Yesu yebazibwe. "Kubanga nditeeka amaaso gange ku abo abalungi okulaba nga tasobola kugenda kulumya." Mwana wa Katonda, ne lwakubadde oli musibusibe, mwana wa Katonda, ne lwakubadde oyita mu mbeera, naye amaaso ga Mukama tegasobola kuvaako. Haleluya! Ne lwakubadde olina w'oyita, ne lwakubadde essaawa zino okaaba, ne lwakubadde bakukyawa n'okaaba, naye Mukama akugamba, ne lwakubadde bakumenya omutima, naye omutima gwe bagumenya ku lw'obulungi, kuba mu maaso Mukama abaana batolinayo future. Yesu yebazibwe. Mukama n'asalawo okukatingira wano. Haleluya! Si buli muntu, omuntu asobola okusaba, osobola okulaba omuntu omulema n'ogamba, "Banne, Mukama, lwaki Mukama ono wamukoze bw'ati?" Mukama yakikola ku lw'obulungi, nga singa Mukama yamuwa amagulu gonna, yalibadde amufiirwa. Yesu yebazibwe. Mukama asobola okutwala omuntu si lwakubanga tamwagala, naye agenda okulaba nga ekyamazima singa muleka ku nsi kuno okumala emyaka 50, 30, Yesu yebazibwe, ng'ajja mufiirwa, n'asalawo n'agamba, "Olwokubanga sagala kufiirwa, kankutwala akaseera kano." Yesu yebazibwe. Naye agambye nti amaaso ge ganaabeera ku abo abalungi. Haleluya! Kitegeeza buli kintu Mukama kyakola akikola ku lw'obulungi, oba kibi oba kirungi, buli kimu akikola ku lw'obulungi bwaffe. Haleluya! Bw'obanga nawe oli mulungi mu maaso ga Katonda. Agamba bw'ati, agambye, kubanga Nditeeka amaaso gange ku abo abalungi, era ndibakomyawo nate mu nsi eno. Yesu yebazibwe. Era ndibakomyawo nate mu nsi eyo. Oyo Mukama sitaani gye yakujja n'akuzungiza, sitaani gye yajja n'akuteekayo, ne lwakubadde oli eyo, naye Mukama akuyisaayo, ne lwakubadde ogenda musabo, ne lwakubadde ne lwakubadde tewasoma, ne lwakubadde sali yonna gye bakuteeka, si buli mbeera mbi by the way nti n'ebeera ya sitaani. Haleluya. Mukama asobola okukuleka n'ogenda mu ssabo, ogendayo, ogenda obonebonereyo, n'amala n'akukomyawo, n'ajja n'ofuuka ekintu ekirungi, n'ajja lwa nsonga ye abeera akulyetinga obujulizi. Haleluya. Mukama ajja kukuyireka bakugobe ku nnyumba, si lwakubanga sitaani bw'abikoza, naye Mukama abikulekamu. Lwaki abikulekamu? Ku lw'obulungi enkya. Haleluya. Ng'ogenda nga ebigambo ebikuvaamu bigenda kuwonya emitima gy'abantu. Haleluya. Eh? Tugala kubinyima folo musaba agamba wati. Eh, agambye ndibakomyawo mu nsi muno. Era ndibazimba. Agambye era ndibazimba. Mwana wa Katonda. Mukama agambye era ndibazimba so siribaabya. Eh? Agambye era ndibazimba so siribaabya. Era ndibasimba so siribasimbula. Yesu yebazibwe. Mukama agenda kukuzimba. Yesu yebazibwe. Ne lwakubadde nga ne lwakubadde nga sitaani alina wabadde akutadde. Ne lwakubadde nga olina w'otuuse. N'owulira nga amaanyi gakuweddemu. Ne lwakubadde nga eh naye nga Mukama agambye agenda kuzimba so tagenda kwabya. Yesu yebazibwe. Haleluya. Mwana Katonda Mukama agenda kuzimba tagenda kwabya. Yesu yebazibwe. Agenda kuzimba ofuuke ekintu eky'omugaso. Yesu yebazibwe. Anaakulaba aligamba bane kano akataasoma, bane kano akakola nga wano gwa busigaalo, bannange kano naye nga Mukama agenda kuzimba. Yesu yebazibwe. Abakulaba bakulabe mu kifaananyi kirala nga ne Mukama akulaba mu kifaananyi kirala. Haleluya. Olwomusaba agambye era ndibawa omutima era ndibawa omutima okumanya nga Mukama era ndibawa omutima okumanya nga ndi Mukama era ndi era banaabanga bantu bange nange naabanga nange naabanga Katonda waabwe kubanga balikomawo gye ndi n'omutima gwabwe gwonna. Haleluya. Eh? Ng'amaze okukuzimba nga takwabisa n'agamba era ndibawa omutima okumanya. Yesu yebazibwe. Kitegeeza kale omutima okumanya Katonda, Katonda yagutuwa. Yesu yebazibwe. Kubanga agambye nti ndibawa omutima okumanya nga ndi Mukama nga ndi Katonda waabwe. Yesu yebazibwe. Haleluya. Nga ndi Mukama waabwe, nga ndi Mukama, era banaabanga bantu bange. Haleluya. Banaabanga bantu bange, nange naabanga Katonda waabwe, kubanga balikomawo gye ndi eh, n'omutima gwabwe gwonna. Yesu yebazibwe. Naye nga abo abalungi, Yesu yebazibwe, abo abalungi tulabe ku lw'omunaana takula byagamba bw'ati, era ng'ettiini ebbi ezitaliika, kubanga ziyinga obubi. Mazima bw'atyo bw'ayogera Mukama nti, bwe ntyo bwe ndigabula Zedekiya kabaka wa Yuda n'abakungu be n'abakungu be n'abakungu be n'abafikkawo n'abafikkawo mu Yerusaalemi abasigala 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 mu nsi mu nsi eno n'abo abali mu nsi ya n'abo abali mu nsi y'e Misiri ndibagabula okuyugu ndibagabula oku okuyugu okay ndibagabula okuyugumizibwa okuyugumizibwa mu enjuyi zonna mu nsi zonna ez'abakabaka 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 bwe zenkana olw'obubi eh, olw'obubi okuba ekivume no okuba ekivume no no okuba ekivume n'olubi okuba ekivume n'olugero n'enkikino n'enkikino n'ekikolimo mu bifo byonna gye ndibagabula era ndiweereza ekitala n'enjala ne kawumpuli mu bo okutuusa lwe balimanyulwawo okuva mu nsi gye nnawa okuva nsi gye nnawa ne bajjajjaabwe. Yesu yebazibwe. Ababi Mukama alibagabula. Yesu yebazibwe. Mukama alibagabula naye tuzze ku bantu abalungi. In fact, eyo mbadde sigenda kutuukayo. Haleluya. Tubeere ettiini eddungi mu maaso ga Katonda. Bwe tunaabeera abantu abalungi mu maaso ga Katonda, Mukama atukola bulungi. Mukama tagenda kwabya kubanga agambye nti ndibazimba so siribaabya. Yesu yebazibwe. Nga tukola obulungi, nga tutambulira bulungi mu Katonda, nga tutambulira amateeka ga Katonda, nga tukola Katonda bw'ayagala. Naye ababi Mukama alibagabula. Haleluya. Mukama akumpeere nnyo omukisa gwe mukwano ampuliriza. Akunjagalire era lwakubadde bulijjo sinze mugamba okwagala. Mbagala nnyo. Sigala ne Shalom shalom. Mukama akukuume. Bye.